أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمنا مسام آية batugambye 17 tugenda kutandikira ku 18 oluvannyuma lw'ebyo bye twalabye. Allah subhanahu wa ta'ala yatugambye nti bwe twava e Hudaybiya baatulaganyisa nti eriyo ekitundu kye tugenda okugyamu eminyago e Khaybar, ewali abayahudi gye baali basimbye amakanda, abaali abagagga, abakozi, abasajja abalimi, abasajja banna bizinesi. Allah n'atugamba nti ekyo tugenda gyegemulira, naye tewabaawo atuwerekera ku abo abatagenda naffe e Hudaybiya. Oluusi nno obugambo obwo mbutabula, akabadde ake Khaybara n'enkogere Hudaybiya mubugenderera, ate mungolola nemuwulira nkyano. Abannanfuusi ne bakola ekisoboka okwagala okugenda naffe, ne babagamba nti Allah ekyo yakisalawo dda nti mujja kutugoberera, muleke okwagala okukyusa Allah subhanahu wa ta'ala teyasalawo edda. Wabula bwe muli bamwagadde okufuna eminyago, tugenda kubayita nga tugenda okwolekera amagye agagenda okubaamu okuyiwa omusaayi. Obusiraamu bukyatambula, kino mukyerekereze. Tuli bayita nga tugenda okulumba Rum oba Furus, amagye ag'amaanyi, ga super power agaliwo obudde obwo. Bwe balibeera nga tulwanaganye nabo, alhamdulillah. Bwe balibeera nga bawanise ne tutalwana, alhamdulillah. Ekyo tumaze okiraba aya ze tukutudde. Allah subhanahu wa ta'ala mu bye tumaze okulaba tulabye nti Allah alaganyisizza omubaka okumusonyiwa ebyakulembera ebyayita n'ebiriddako. Abakkiriza abagambye ngenda kubayingiza ejjana ezikulukutira wansi waazo emigga, n'ebibi byammwe mbibasonyiwe. Abannanfuusi ne bamushirikiina n'abagatta wamu n'abagamba mmwe ababadde balowooleza abasiraamu n'obusiraamu ebitali birungi, ebyammwe bibi, kubanga ngenda kukyusa embeera gye mubadde musuubira nti byakutuuka kubakkiriza ng'ebyokuzikirira, mmwe muzikiridde. Bataddeko obusungu bwange n'ekikolimo kyange n'omuliro jahannama. Jo twalabye nga Allah yanika abannanfuusi nga bwe twabirabye, n'atugamba ekiri ku nnimi si kyekiri ki. Olwaleero Allah atulaze nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad radiya Allahu manyi singa ewangudde ebintu si birungi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye laqad radiya Allahu, mazima Allah amaze okuteeka okusiima kwe anil mu'minin, kubakkiriza. Allah abataddeko okusiima kwe, abasiimye. Allah okugamba nti nkusiimye bannange si kikulu. mujjukira akaseera akasinza okubeera nga kamutanula
alyoka abasseeko okusiima kwe yubayi'unaka tahta ash-shajarati we babeeredde mu kaseera nga bakuwerera ng'oli wansi w'omuti ne bavaayo ne bawera titujja kulwana titujja kwabulira titujja kudduka olw'embeera yaliwo nga bwe mwagitegedde ne bawera wadde nga bajja tebalina byakulwanyisa naye ekyokulwanyisa ekya imaani ekyo kyo baakirina ng'era balina obukakafu nti wakati mu ennamba yaabwe entono n'ebyokulwanyisa ebitono bye balina bateekwa okuwangula biidhinillah. Lwaki? basuubira okubeera nga Allah ajja kukola ki? Kubawa support. Allah musaawa basahaba we beeweerayo eby'omubaka ne bamukwata mu ngalo nga bawera, Allah agamba nabateekako okusiima kwange. Mujjukire nti yagambye nti yadullahi fawqa aydihim, ndina omukono gwa Allah gwali waggulu w'emikono gyabwe. Wulira mawulire ag'essanyu ate agenda buwulira okusaalirwa oga ya Rabbi singa nange nalimu ninfuna okusiimibwa kwa Allah. Wulira abashia bagamba nti basahaba Umar, Uthman, Abubakari bonna abakafiiri era bava mu busiraamu ng'omubaka amaze okukola ki? Allah agamba nti nze mbataddeko okusiima kwange. Abashia bagamba nti abo bamuliro era bakafiiri. Allah bwe yateekako okusiima kwe omusuubira okubeera nti alinayo ekiyinza omuwugulwa n'ava mu busiraamu. Allah agambye nti fa'alima ma fi qulubihim, Allah yategeera kiki ekyali mu mitima gyabwe. Mu mitima gyabwe mwalimu ki? Mwalimu obukkiriza obuyonjo obwannamaddala era obwabatuusa okwewaayo nga ennamba yaabwe bagimanyi ntono n'ebyokulwanyisa bye balina tebyenkana byabali, naye nga balina yakiini mu mitima gyabwe nti mu buli ngeri yonna tulina Allah jatuwa support. فأنزل السكينة عليهم, نسى obutebenkevu ku bantu abo. Embeera yali ekyankalanye, Allah subhanahu wa ta'ala n'agikkakkanya n'abateeka obutebenkevu mu mitima. Ate obutebenkevu ne bubukala mu mitima ne bakkiriza buli kyonna ekyaliwo wakati mu kukkaanya, wadde nga waaliwo biasness, okwekubiira kw'abali abasajja nga balaba buli kimu baagala kibeere mu feva yaabwe. Basahaba ne baguma ne bagamba nti kale kiba kibe. Allah n'abassamu obutebenkevu. Wa asaabahum, ndaba bwe yabasasula fathan, obuwanguzi mubiinan qariban, obw'okumpi ennyo. Bwe baava mu mbeera eyo Allah subhanahu wa ta'ala ate n'abassaako obuwanguzi obutaali bwa bbanga lyawala. Bawangula ki? Olwava Hudaybiya ne bagenda e Khaybara ne batwala eminyago nga tebalina kulusana. Qariban, mu kaseera mpaka aga Allah subhanahu wa ta'ala n'abawa obuwanguzi obwali obw'okumpi. Tuli ffenna abo yabassaako okusiima kwe olw'okubeera nti yali abamanyi ku ngulu ne munda, nga kyeboogera ku ngulu kyekiri munda, so nga bali yali abamanyi nti ekiri ku nnimi si kyekiri munda. Wa maghanima kathiratan, n'eminyago emirala gikyali mingi. Terunnaba lutaakome kiki nti embeera tennaba bw'aba w'enkima bayinza muyita taamale, tebinnagwa titunnamala. Wadde nga bino babifunye mu bwangu ddala nga bakamala okubeera nga baluzinga okugenda okukola umra, naye ate tubasasudde eminyago gino egy'e Khaybar mukadde mpaka aga. Ate wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha, waliwo eminyago egikyali emingi egijja gye bajja okwegemulira.
aboyinza okubayita abakafiri wakana Allah yali okubedde azizan nga tawangulwa hakiman ate nga takola nsonyi tuli ffenna basiraamu bisinga obungi mubimanyi mu story tetujja kubiddamu tujjako eriwo Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa'adakumullah Allah abalaganyisizza maghanima kathiratan eminyago nkumulitu wewe Allah abalaganyisa abasahaba bamaze okuteekako okusiima kwe nti entalo zikyaliyo naye obuwanguzi kubanga eminyago okugifunamu mala kuwangula naye oli bw'aba akusanyusizza na minyago kiba kitegeeza nti entalo zo mujja kumenya mu jjenje ki kalu oleda akubuulidde ekinaava oluvannyuma lw'okulwana nti buwanguzi kutegeeza nti bato weeziri naye ultimately buwanguzi bwaffe era bwe tumala okuwangula maghanima kathira tujja kubeera nga tubuuka n'eminyago emiyitirivu takhudhuunaha gye mujja okutwala mu balabe bammwe nga bawanguddwa faajjala lakum haadhihi naye abanguyiriza guno alajala kitegeeza okwanguya okupakuka alajalatu min ashaitan okupakuka ki mulimu gwa sitaani wataanni min Allah atokwata empola kiva eri Allah ajala agamba nti faajjala lakum haadhihi guno gwagubanguyiriza gubamalemu ki enyiika eri nabali kwongera okubateeka mu busungu obwaki n'okusaalirwa okususse tubaganye tebajja kujja guno gwo tubagwanguyiriza mu kukwate mu bwangu kariban mu bwangu so nga ate wakyaliyo ebijja ebirala ebijja okubaamwa akanyola bikya naye ate era nakyo mujja kuwangula alkhaibar kalinga akasiimu faajjala lakum haadhihi guno agubanguyiriza ng'omugufunemwa tiwaba omulala abayingiramu kammwe wakaffa aidiya nnaasi ankum yoyo eyayimiriza emikono gy'abantu kummwe egitabatuusaako bulabe ddi emikono egyo bagiyimiriza ddi jjukira nti abasajja bali baali bayagala kutulyawo ye Allah subhanahu wa ta'ala muzimu ku story ezaali e Khaybar ya Hudaybiya wakati awo nga waliwo okuwanyisiganya bambasada abasiraamu bawanyisiganya n'abakuraishi mujja temujja kujja genda oteese nabo waavaawo abavubuka nga 8 ne bagamba ffe bamuzeeyi ebyokuteesa bye muliko tetukola ki titubyagala ne balumba nga balumba baki abakkiriza ekyomukisa omulungi bonna bakwatibwa mu buwambe nga tebakyasobola kwerwanako baava eri n'enniya yakwagala kumalawo basiraamu Allah n'asobozesa abasiraamu ne babawamba bonna oluvannyuma lw'okuwambibwa ne beegayirira ne bakkaanya nti tukkiriziganye nga bamuzeeyi bwe boogedde tubeere na okutegeeragana wakati waffe nammwe bannange temututta naye ani yayingira mu mission eyo okusobozesa abasajja bano abakoowa abatono okuwamba agavubuka ag'amaanyi Allah agambye nti agavubuka ago si mmwe mwagawamba nedda wakaffa aidiya nnaasi ankum emikono gy'abantu giri ejazza okubeera nga gibasaanyaawo nze nagistopinga olutalo nze nalulwana abasajja basobolanga okuba mu lutalo naye ng'omukwata gwe naye ng'alowooza nti amukutte si ye gwe ng'olaba omuntu omunene nga buli kyomugamba kkiriza bukkiriza Allah obusobozi abuyina ng'akozesa zimalayika ze nga ziri mu foomu y'abantu nti abantu abo twabawamba si mmwe mwabawamba nze nayingirawo emikono gy'abali abavubuka baali baleese pawa nze nagistopinga obutabatuusaako bulabe
walitakuna ayatan lilmu'minin nakikola kibeera akabonero akakulu eri abakkiriza nti buli kaseera mba nammwe oba tuli ffenna nawe weewuunya abavubuka balina ebyokulwanyisa abangi bwe bati ate kati bawonise batya musobole okubeera nga mutunulako mu magezi agatali ga bulijjo nti kino nno Katonda ate yakitukoledde kabonero akalaga abakkiriza amaanyi ga Katonda nti buli ssaawa abanammwe wayahdiyakum siratan mustaqima era yongere okubeera nti anyweza imaani yammwe okubeera nti abalungamya ku kkubo eggolokofu ng'oluvannyuma lw'okulaba sapootingi eyo ate osobola okuyugana n'ova mu busiraamu unywera bunywezi n'ogaa nti ekijja kijje ne wobeera omwoyiza okulumba 10 n'ogaa nti yadde ndi omu naye mmanye emabega waliyo ki in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum manyi nti nze omu nsobola okulumba bataliyani nnamba kubanga bwe mbanga ndi ku jihadi sinza alwana emabega waliyo agenda okunyweza ate waliyo agenda okumpa support ako kabonero akalaga nti temwemalangamu essuubi buli ssaawa mubeere nga muli b'amaanyi bali bajja nga baagala okubalyawo nimba stopping si mmwe mwaba stopping era jjukira mu ntalo zino aya nyingi nnyo ezitulaga obuyambi bwa Allah bwawa abakkiriza nga bwe twagamba nti aya emu yagamba nti wama ramaita si gwe wakanyuga idh ramaita mukaseera we wakanyugira walakinna allaha rama Allah yakanyuga ng'akanyugira mu ggwe bali ne balanga gwokanyuzi aya ekino kino kyongera sayini eraga amaanyi nti tiyagasi ababunye nti kakebe kanfuufu ti kitegeeza ate tunaatyani kati awoba okyatyani kabere ng'afaanana atya olumba bulumbi kubanga mumaze okutegeera nti wemwesigamye wagumu tuli ffenna wa ukhra waliyo eminyago emirala tulina eminyago emirala awo gonna amawulire ga ssanyu bwe tuba tumaze okutegeera nti tuli ne Allah tulwana ate omulabe alwana na shayitaani ate shayitaani eyabulira omuntu kitegeeza nti obudde bwonna batulaba nga tuli batono ate tetwemanyi tuli bangi batulaba nga tetulina byakulwanyisa tumanyi titubirina batulaba nga ennamba yaffe ntono batulaba nga batunyooma omuwendo gwaffe ate tetumanyi nti omuwendo munene tulumba tuli waki wagumu Allah agambye ensi yonna mujja kugiwamba ate oluvannyuma lw'okuwamba mmwe mulina obuwanguzi eminyago mukyafuna wa ukhra waliyo eminyago emirala gikyajja waliyo tukyalinayo abakafiiri abafurusi kingdom y'amaanyi basinza muliro abaruumu kingdom y'amaanyi tulina ogiwangula ebyo byonna bikyaliyo abalaganyisa ebintu bibazzaamu amaanyi ng'oli bw'anaakugamba nti nkyaleeta nga byakuba birungi naga nti nkyayongera oli emaani ebeera etya wa ukhra wakyaliyo eminyago emirala egy'abakirimaanyi abali mu nsi lam taqdiru alaiha nga mubadde mwemaliridde temusobola kubeerako kyemuyinza gikola nga mmwe temulina kudra nga mubadde mukozesa amaanyi aga bulijjo temwalisobodde kubeera nga mugiwamba nammwe lwaki girimu baamerika nabarasha lam taqdiru alaiha bwe gaba amaanyi ga bulijjo temwalisobodde kujeddiza katunasobola tutya kad ahaata allahu biha Allah yamala dde ogyetooloola yaginafu yadda mujja kumenya mujinjikamu Allah waali ekyo kyonna yamala dde okukola ki okugyebungulula bwe munaaba mugenze mu lutalo mujja kulaba ebintu biri ize lwaki Allah yamaze dde okukabala mwe mugenda kwanjala wakana allahu ala kulli shay'in qadira Allah okuva edda mukimanyi ti buli kintu kyonna kirinako power n'amaanyi tiri yali waggulu w'amaanyi ge tuli ffenna Allah abagamba abasahaba ng'ayongera okubanyweza nti bwe twali Hudaybiya mujjukirawo
nti tutera okuva e Hudaybiya netugendako mu maaso aye ne tuddayo. Walau qatalakum alladhina kafaru, ddala singa baali beewaddeyo abakafiiri e Hudaybiya nti bamaliridde okubalwanyisa, lawallaw al-adbara, baalikyuse ne badduka nga babalaga dubuli. Adubuli kyeki emabega. Lwaki baalidduse? Tebaalisobodde. Olutalo nga mwembi, bo baali badde balowooza nti balwanyisa mmwe, naye nze nga mwembi, ate nga nina ab'amagye ab'enjawulo. Singa baasalawo okulwana nammwe ne musalawo nti kati zivuge, ekyo ekyaliddiridde, lawallawul adbara, baalidduse wala kakokola tondeka nnyuma ne babalaga enkoto. Thumma oluvannyuma la yajiduuna waliyan, ne babeera nga tebasobola kusangayo sapoota yenna abawa buwagizi, wala nasira wadde asobola okubataasa. Naye nga ate mwe muyina waliyan, muyina nasira. In tansuru llaha yansurukum, allahu waliyu alladhina amanu. Mutaasi sapoota, mwe muyina sapoota. Bali tebalina, tebaalisobodde mubakuleeta nniya. Allah abakkiriza ne bwe baali badde nga bali bisatu, nga bali bukadde, nti nkutegeeza baalidduse ku kibambulira kye baalirabye nga ebyenyi singa byali nga kukwatagana bwanga ku bwanga, wallahi baali tebamalaako nammwe. Yayimaru yali amanyi ndi kushuwa ddiiru oba zivuge imaani gye baalina, emaani gye baalina. Naye Allah agamba nti lwaki kyali baddewo nga tuli batono tulina byakulwanyisa, ate bali bangi ate balina ebyokulwanyisa ne tebawangula. Sunnatallahi, eyo nkola ya Allah, allati eyo qad khalat min qablu, eyayita okuva edda, tabeera ku saidi nkyamu. Sunna yabeera naki? N'abakkiriza. Bali babakweta lutalo nsonga badde ku saidi y'abakkiriza, saidi yendigenza okuwangula, eyo nkola yange okuva edda. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, ate tugenda kusangayo ku nkola ya Allah sobola gikyusa ate abete ku saidi y'abajemi nga waliwo abakkiriza tekisoboka. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah tagenda kuteekawo kkubo lyonna eri abakafiri okuba nga batula ku nfeeta abakkiriza. Kati oyinza okubuuza, naye seeka ennaku zino Abamerika nga batukuba nnyo, abasiraamu baava dda ku mulamwa. Abagenda e Dubai bakunyumize, obwamalaaya first class, omwenge banywa nga bwe baagala, obusiraamu si bwe baliko. Allah si baagamba abo, yali kuba abasajja beesi bessuuka nga batambuza lugabire. لن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا, tekisoboka. Naye kati embeera gy'olaba eriwo etunyigiriza mu nsi, ne batta Siriya bagikubye, Libya bagikubye, gundi bamukubye. Abo si Allah beyayogera, si bamuminina Allah baaliko. Bano sente zaabo unoona bali mu kulya swaga, bava mu nsi zaabwe ne bagenda bakola obwamalaaya mu Bulaaya olwa sente, ne banywa emyenge nga bwe baagala. Si beebo Allah baagamba nti sunnatallahi, enkola ya Allah ey'okubeera ng'ataasa bakkiriza ate teriiko aligikyusa. Bwe mulaba byekyusizza kitegeeza munoonye wa we mwakyamira. Ibrahimu yali omu, kana umma, Allah n'amutaasa. Yamutaasa naki? Musa yali omu, babukubi muggo kuki n'ayitawo. N'abannabbi abalala, Yunus alayhi salam Yunus alayhi salam bamutuma mu bantu be, abantu bagana okukkiriza. Yunus akasijja kubasobola. Allah nti omulimu sigusobola. Yakola atya? Yadduka, yalinnya lyato, naye bwe yalirinnya yatuuka emitala. Yakola atya? Yawumulira mu kyannyanja.
ate eky'omukisa omubi Yunusi kye yafuna bw'amala okudduka mu bantu be abantu be bambi ne beenenya ne bagamba bannange tugenda okugwa ku buzibu nabbi wa Allah tumunyiizizza n'adduka bonna ne beenenya ne basiramuka. Yunusi ali ku kibonerezo ky'okudduka mu bantu ate abantu bali mu kusiramuka beenenyezza. Allah n'aboogerako nti abantu b'ekyalo ekyo bonna bakkiriza. Oba mu bitegeera bingamba kale mbavire ku Yunusi sijja kubisobola ne bamuzzaayo ku mulimu. Naam. سنة الله التي قد خلت من قبل enkola ya Allah bw'eti kubeera ku sayidi y'abakkiriza ne bawangula batakkiriza. Waliwo ekikubuzeeko? Enkola nkazi sunnata nkazi alati enkola eyo tuli ku nkola tituli ku Allah. Enkola ya Allah enkola eyo aba tuli fenna warabu lujja kutawanya ngana wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum yoyo eyakoma ku mikono gyabwe ne gibatta aydiyahum emikono gyabwe yagikomako nagistopinga ankum kumwe nagasagala wabewo olutalo temulwana mwe abatakkiriza wa aidiyakum n'emikono gyammwe abakkiriza anhum kubo nekitabatwisaako biki emikono gy'abano n'egy'abano Allah n'agikwatiraawo nassaawo sulhu okukkanya reconciliation sulhu Hudaybiyah bakkaanye bukkanya so si kulwana nga bwe banaabeera abasajja nga gwe basinga amaanyi olaba batandise okufunya nomukata gwe kale mukkaanye mumbuulire eyakikola w'amaanyi yayingira wakati awo yalyani tutegerekanye bannange bibatu mi Makka we mwabeerera mu kawonvu e Makka akaki ake Hudaybiyah naga sagala kulwana time si ya kulwana we naawe naye singa kwali kulwana bwewoza ani yali alina okutula munne ku nfeete min baadi an adfarakum alayhim mwali mumaze okubasimbako enjele avafuru kitegeeza olwala ebaga nti gundi amitaddemu enjala abategeezaki kisokooki mwali mumaze okubasimbamu enjala amakulu mwali mumaze okuleeta enniya ebatuula ku nfeete ate era nga mwali batudde ku nfeete nenga no kulwana nedda gwe tolwana nawe tolwana nemba stoppinga namwe nemba stoppinga nenteekawo okukkanya wakana Allahu bima ta'maluna basira. Allah okuva edda buli kyemukola aba alaba naye gwe bw'obeera ng'oyimbula ente ya munno olowooza atakulaba basira Allah alaba biro byonna by'olaba njatika kati andaba ate gwe takulaba naawe akulaba basira Allah atulaba mu mmuvu zaffe zonna. njagadde nno sura tukimaleku olwali bakinaso هم الذين كفروا. السلام عليكم الشيخ بصير تكون هذا هم الذين كفروا abantu abo mwali muyina okubatuula ku nfeete ng'ate nange ninamu nze nayagala embeera eyo ebeerewo kuba nali ndaba buli kigenda mu maaso wadde nga baali babalyazaamaanyiza mu atikoze mwakkaanyaako nali nkimanyi nti humuladhina kafaru ogaana okulwala nali nkimanyi nti abo be mulina bakaafiiri nali nkimanyi n'ekyokubiri ku bukaafiiri bwabwe wasadduukum ani lmasjidi lharami nali nkimanyi nti babastopinze okugenda ku muzikiti gwe mwali mujjiridde okwemiziza okukola umura nali nkimanyi nti muze kola umura ekyo nga nkimanyi nga nabalimba manyi ababastopinze bakaafiiri era nga mmanyi nti babaziyiza nga nkiraba ne mutuuka okulowooza bannange Allah talaba mbeera gye tuli munaye ndaba basira والهدي معكوفا
nga n'ensolo ze mwali muleese okusalira mu umura bambi nazo muzisibye ku muguwa ziyimiridde Hudaybiya. Bali abasajja bali banyama. Tukimanyi bulungi nti bwe zibeera nga ensolo zaffe ziri mu hijja tuzisalira Mina, naye bwe zibeera za mu umura bazisalira ku wano waswafa naki ku Marwa. Yagamba nti nabalabanga ng'ensolo zemubadde muleese okusalira mu umura nziraba muzisibidde Hudaybiya ate sije mwajjiridde babazistopinze, era nga nkimanyi abazistopinze baki bakafiiri, era nga nkimanyi tebabaziyiza kujja ku nju yange nga mbiraba. Walhadiya maakufa, ensolo nga bazisibidde awo bambi babuwe ku miguwa an yabluga mahillahu, nga nazo baziganye okutuuka mu bifo bwe zirina okusalirwa. Mwe babaziyiza okutuuka mu umura n'ebisolo byemubadde mujja okusalirayo era nabyo bambi mubisibyawo ku miguwa. Ebyo embeera bimanyi nga njiramu nga bonoga nti ya Rabbi Allah talaba kye tulimu, bamaseeka babatta bino babitukola, ayi Allah tolaga ndaba ne bamaseeka balaba abaddi n'amasomero gamenye bambiraba, naye waliwo gye tulaga, waliwo kye bayita okussa akasiiso nga kiki ow'endali kasaaki ku mukuku. Bw'oba olina kyokukuma endali muzimanyi ye muntu atunula mu anga endala naye ng'alabira mu ndala. Bw'olaba ow'endali akussa akasiiso gwe n'okukuma n'otereka ng'olowooza atunudde mu nooti naye nga g'amazima adde lwakuba ali mu nooti naye ng'amaaso galaba mu sauti n'agaa muleka kimalo kitereka yalowooza ntunudde eno naye nze mmulaba. Bw'oluvaawo noga nti obwedda kulaba nkulaba nti sabegedde byewakoze, naye ow'endali yaaba azanya eriiso lizanyanga lya kamiliyoni. Ani Oluganda temulumanyi oba mubitiriddi kati ate nsomese Luganda. Agambye nti nali ndaba ngamba manyi nti ababasitopinze bakafiiri, wallahi nga n'enju gye babasitopinze okugendako yange, nga n'ensolo ze mbadde mugenda okusalira e Marwa nzimanyi zizo muzisibye wano, naye nnyina kye natya singa bato yabalukawo mwe nga temukimanyi. Mukimanyi nti mu Makka eri gye mbadde mulumba wali abakafiiri waliyo abasiraamu abatasobola kusenguka, abakyala n'abakadde n'abaana, ng'obusiraamu bwabwe tebaagala kubwolesa, babulina naye bwankukutu. Singa mwe mwalumba mulumbi nga ddala mu butuufu temumanyi mwalirumbye nga mulowooza nti bonna baki, so nga mulimu abasiraamu bange. Oba pointi mugiraba? Allah kyaga nti walawula rijaalun, singa tebaali basajja bali abasiraamu abali mu bakafiiri eri, mu'minuunan, abasajja abaali abakkiriza nga mmwe temubamenyi. Manyi omuntu ayinza okuba omukkiriza naye nga gwe, mukazi ayinza okuba nga omukkiriza naye nga gwe afumba bw'omusajja nga muzito. Mukafiraawo Allah amwogerako, Asiya yasabanga n'edduwa Rabbi najjini Firaawo, nze ebya Firaawo byakola mbyetamulanga nze nteeka omponya. Omusajja mukafiri, omukazi ali mu maki oba kiraba. Kati gwe bw'ojja okutta Firaawo ne famire ye n'omukazi omutwaliramu, naye nga ye omukazi ekirazuukuka qiyaamu layiri nalajjanira Allah. Kati waliyo abatasobola kusenguka, abanafu, abakazi, abakadde, abaana, abavubuka, abato abatasobola kugenda nammwe Madiina, naye nga bakkiriza nze mbamanyi. Ekyaŋŋanga okulwana bwe mwalize mwalisse buli kiramu. Naga nti walawula rijaalun mu'minuuna, singa tebaali basajja abo abakkiriza abaali bawangala n'abakafiiri, wa nisaa'un mu'minaatun, nga waliyo n'abakyala abaki lam ta'lamuuhum, mumwali temubamanyi, mwali temubamanyi, an tata'uuhum, nti mujja kubalinnya bonna mutemeteme kyekimu nga batwale lufwaya nga bonna mulowooza baki
ng'ate omusiraamu okutta musiraamu munno oteekwa okuwa ddiya ne bwoba omuse khata'an. waman yaktulu mu'minan khata'an, omuntu alitta musiraamu munne mu butannwa ateekwa okuwa ddiya. ddiya mukimanyi mu luzungu ekigambo ddiya kitegeeza ekintu ekyebbeeyi. ndoza ne mukazi w'omulwayi muta ddiya ebbeeyi. muteekwa okuwa eddiya y'omuntu. eŋŋamiya ziba mmeka? 10. eddiya eŋŋamiya 10 ekyo zitegeeza. bw'oba oyagala okutegeera obuzito bw'eŋŋamiya genda mu zaka. ente zimala kubeera mmeka okutoola zaka? 3. eŋŋamiya ziba 5. oba mugagga olina eŋŋamiya 5 atandika okuwa zaka. ente omala kuweza 3 naye baagala eŋŋamiya 10 ngose omusiraamu mu butannwa. oba muntegedde mwisente mwali zijjeewa nga temulina okuzisasula. musabasikiriza bannammwe agamba nti mwali mugenda okugwa ku kyokya nga temukimanyika. no, temulwana wadde manyimwe mwali wangudde, wadde balimba manyi bakafiiri ate baganye enju yange n'ensolo mugenda okukola ekikolobero, mugenda okutta abakkiriza be mutamanyira mutalamuhum. temwabategera. Allah abamanyi n'agamba antatauhum, munna mwali tutirufwaya mutta abasiraamu nga mulowooza musebeki fatusibakum minhum ma'arra. mugenda okuba ku musiiba, mugenda okufuna mu minhum, mu bantu bali be musse ma'arra, okunenyezebwa, okubeera nga mukoze ekisobyo ekinene, mukoze ekisobyo ekibakakasaako okuwa ddiya ekinene. mwali badde mukikola nga temukimanyi. naam, alwat kitegeeza mu lulimi olwa bulijjo okulinnya. eba atagaza nti antatauhum, bonna mwali balinnye aba ategeeza ki? nti bonna mwali bakoze eki? kati wasoma ku mawulidi balina akayimba khairu man wati'at athara, khairu man wati'at athara. wamakuba ku mataali nti nabbi khairu ye mulungi man wati'at athara, okusinga buli yali alinnye ku ttaka. mudigido kale katubireke nti abo bonna mwali basaatuukiddemu. oba ntegerekese saagala kusogola luwarabu lwa dictionary nduyingize mu lwa Quran. almaarra, alaaru, aaru kitegeeza ki? hada aaru kamogo. omuntu agandi aib. abawarabu battanga abaana baabwe abawala nga batya al-aar, okubatuusaako ki? bw'ozaala omuwala obanga azadde ekivve oba tutegerekese nga bulaba omuntu kankireke nti mwali tuuseeko akamugo naga nti kali bano basiraamu ki? ne basiraamu bannamwe babatiddemu. oba kutegedde kali badde kamugo eri obusiraamu nga mukoze mmwe ekintu kye mutamanyi bambi. mwe mubadde mukikoze bigayira ilimi temumanyi, naye ababadde bakimanyi nti kale kati wakadija yasiramukira ki, naye tafiiriddemu. kali badde kamugo kanene gye tuli, ng'era kitukakatako okuwa ddiya eri abantu b'omuntu oyo. ate nga tetugirina laga no. antegese bulungi almaarra, mwalifunye obumogo mu ddiini yammwe bagikubamu ebituli musse ne basiraamu bannammwe olwo ddiini kyeyo. tugende maaso. Allah yayogera ebyo n'aga nti nayagala nteekewo embeera y'okutegeeragana so si yakulwanako buli sayidi olw'ensonga mwalisse abantu bali abatali basiraamu nga bawangaalira mu batali basiraamu. eyo point. ekyokubiri
nayagala embeera ereke kubeerawo nti ye wajja kubeerawo abagamba nti mu butuufu abasiraamu nange mbuyingidde ye olaba badde baleese enniye tulwanyisa ne bagaana okulwanyisa baganda baabwe ne bata okutta baganda baabwe infakiti bali baganda baabwe mu musaayi ba Luganda bo bajja kukivuunula nti ffe tukoze ekisa ekitukutta obutatta baganda baffe yadde bakafiiri n'olwensonga nange ensiramusi Allah agamba nti n'ekirala liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yashaa'u Allah ajja kuyingiza mu busiraamu bwe irahma awali okusaasira kwe gw'anaabayagadde anaabitegeera mu ngeri eyo nti batusonyiye busonyiyi olw'okuba batulinako Oluganda nange ensiraamu seddiini erimu okusonyiwa bali tebagenda kutumalawo Allah agamba walau tazayyalu singa baali basobodde okubaako we beebungulira bokka abasiraamu zaala ne bagamba nti abasiraamu babe bo bwe bawulidde nga bannaabwe bajja nti ye baddukidde wali mu muzikiti bonna bwe bali singa baali basobodde okweyawula mu batali basiraamu ng'ekifo kimanyiddwa nti bo babeeyawuddemu la'azzabna alladhina kafaru minhum bali abakafiiri bali mwe bavudde abo bo twali olutalo twali tadde buti ne tubabonereza adhaban aliman ekibonerezo ekyaki ekyobululu kitegerekese nti ekyaŋŋaana waliwo mukyanganyiko bano bemikisinze mu bano naye singa bano baali basobola okwesepareetinga netumanya nti abasiraamu bonna baweddemu kati bano basigadde pyo abakafiiri nali nsimbula adhaban aliman mubitegedde nkulayirira Allah bwe bobisoma mu Qur'ani bwe bayaluzubu ya Luganda toyinza kutegeramu n'ekimu obwongo obutegeera ebyo ndaba buli wala era bw'ogikwata n'ogissa ku kabada n'ogamba abaana bali bisoma eyagikagwe yagiwanika ebyo tobisobola ebyo naye kati tobitegedde n'obiddamu emirundi 2-3 gwe Qur'ani ate obuuya kyeyagala ki kujja kaali givunula nga liba mushiya nga bivunula bulala kubabo babivunula bulala naye at least olina 50% eyokutegeera ku kusooka Allah agambye nti omubaka okugenda okukola umura kyava kuki ani yamulagira yaloota buki ng'ate endoto y'abannabbi kiki Umar wawe yakyankananira na Abubakar tiyatugambye nti tugenda kujja tukole umura Umar n'amugamba nti yagwe mwaka guno omujjukira sitole eyo kituufu yaloose naye tiyakugambye nti kati ketubale tugezaako mugeza anytime tujja kukomawo Abubakari mirwaya batugamba nti Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yatuga nti ebirooto bya nabbi yabirootanyanga mazima naye nga si bya mukiseera gwe okola ki aizo kirooto lwayo nekirooto lwa myaka 10 ekijja luvannyuma lwaddi naye nga lazimu kirina okukola ki laqad sadaqa Allahu rasulahu Allah yayogera mazima oba okulaga omubaka we ekirooto nti aligenda e Makka ekyo gaali mazima agataliiko nfuufu okuva eri Allah eri omubaka we tubuuse okay nga kinkoze bubi naam Allah simanyi oba munaabitegeera munaddayo muzeeko emabega akatambi Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nga baali basobola okubeera nga beeyawudde abatakkiriza twali bakoze eki إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم jjukira abatakkiriza bwe baateeka mu mitima gyabwe alhamiyya okwekumamu okutaaka omuntu bagandi mugundi yekumyemu okutaaka naarun hamiya kitegeeza ki
omuliro gukola hama yahmi hama ekitegeeza ekintu kibuguma kyobula tugaa nti alhumma kitegeeza omusujja olwokuba gulimu ki ebbugumu tugaa nti fulani mahmum gundi ayiko omusujja ayokya hamiya narun hamiya kakati nagwe wagamba olibanyubise akati abatakkiriza byekumamu ogutaaka omuganda bwagamba okwekumamu ogutaaka abategeeza wekyanga agamba ya jukira abatakkiriza mu mitima gyabwe bwe beesuulamu akacyankalano akamba yaya alhamiya beekumamu omuliro naye nga bambi tegukola ki tegujja kwaka tebamalaako allahu akbar akati jjukira akaseera abatakkiriza mu mitima gyabwe bwe beekumamu ki siramu batulumba batya bagala tumanyira juzi hamiyat aljahiliya bwe bato bwe beekumangamu okutaaka nga bakyali fi ljahiliya bekyankalanyanga mu ngeri etali yabuvunaanyizibwa omuntu omu n'ateekawo akacyankala ne kazaala omukyawo ekukakkananga olutalo ddeka busa beekumamu omuliro mu mitima gyabwe buli omu ayagala wallahi wano muhammad tasobola kuyingira wallahi ne abubakari wallahi beekumamu okutaaka nga baagala kuinsayitinga abaki okukumamu bannaabwe omuliro imaani zirinnye mu bo basobole okulwanyisa ki singa gwe omuntu akuma mu bantu omuliro nga gwobadde musiraamu wenaga nti musiraamu wuyajja bino ebisiraamu ebyatta bakadde baffe ekigambo ebyatta bakadde baffe kuba kulinnyisa imaani yaki yabakafiiri banne tubiteege tubikube nti zempe enkonyogo zempe ejjinja abakumyemu ki abasiraamu mukola mutya namwe imaani zirina kukola ki zirina kusituka edda twabanga bato ne musanga akabinja kabatali basiraamu va ku ssomero ne batandika okukuma mu bannaabwe omusiraamu tayomba walawayombye ngaomukyere guyise ne batukoleeza hamiyat aljahiliya embeera y'ekijahiliya netwaka agambye atya ogenda okulanga munno omukulu afunyizza naga nti eyo enkonyogo gikwata eriginga linywezi hamiyat aljahiliya enkuma yaki bayinza okubakuvamu nga temubadde bakulwana nabateekamu akacyankalano naye we mubeera bajahiliya nammwe bwe bakumyemu akacyankalano nammwe nga mwagala kuzzaayo Allah ga nedda bali bwe bakuma akacyankalano fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi Allah ye yasabu kiki hamiya akuma oya n'abakkiriza baali bagenda kwaka taba Allah anzala Allah nasa anzala allahu sakinatahu Allah najja mawanika gaga sakina najja yetundutundu n'aliteeka ala rasulihi ku mubaka toyaka siyeka wa ala almuminin n'abakkiriza otunuulira bye bakkanyako byonna nga byali binyigiriza basiraamu basiraamu ne baagala okwaka no mubaka toyaka n'abakkiriza Allah n'abasaako wa alzamahum kalimata taqwa n'abanywereza ku kigambo la ilaha illa Allah nga kyekiyinza kyokka bakontrolinga muhammadu rasulullah Allah baaba yasazeewo ne muhammadi ekyo tugende n'ekyo muhammadi agambye jani bawandiike ojjukira bwe bagamba muhammadi ng'agambye ali jangu owandiike endagaano omubaka n'agamba nti wandika bisimillahi rahmani oga nti wallahi tojajji wandika wandika bisimika allahumma fetututeekako rahmani
Rahman Rahim bibiki no kosaku kuteka ku bismika Allahumma Omar agandi akambya atya akachankarano okawa hanyuma tugana bismillahir rahmanir rahim tujikiri nabagandi anti anabanga asiramuse nagende wa Muhammadi yeye ebajjanga kumuzza naye anabanga afudde wa Muhammad nadda mu dini y'obwajjajja otaddayo nabwo akawandike bw'oli akakajja batukumamu omuliro twakenga abajahiliya twateekako rasul nagawandika min Muhammad rasulillahi sallallahu alaihi wallahi tuteekako rasulillah teekako Muhammad ibn Abdillah bintu byonna bitunyigiriza bitukumamu ki temwaka enjaka ya kijahiliya nassa sakina ala rasulihi wala almu'minin walzamahum kalimata taqwa nabanyiriza okukumanya la ilaha illa Allah wa kanu ahaqqa biha ila bali abatuufu kubeera nga bakyenywerezaako wa ahlaha ila bannanyini kyo abatali abate bali badde bani ne bakijjukira wa kana Allah bikulli shay'in alima waddenga buli kintu kyonna kyebakola Allah ali akimanyi tekibanyigiriza no oba ntegeera nalingiramu nnyo kati omushiya wagambira nti bonna baali bakafiiri siba mumanyi abashiya bagaa nti abasahaba bonna baakafuwala basahaba bonna nabbi bwe yafa bakola ki Allah agamba wa alzamahum kalimata taqwa yahonyereza ku taqwa mu biseera ebyalirizi bana abashiya bali yankoko nti basahaba bonna baali bakafiiri ne Aisha wamu ne Abubakar ne Umar ba Uthman okujjako basatu bana Abu Dharri Yasir Ali Hassan wa Hussein bantu baali abasigadde bonna bakafiiri era buli ataka kasabo kafiri bwabwe bali mu kafiri Allah abakoneramu bali tusimanyi embaga nti walijja omushiya nga byabasomesa oli bitegeera mu ngeri eyo naye ffe tubitegeera mu ngeri ya kisuni awo tumazeewo tugende lakad sadaka Allah abudde we buli agambye nti lakad mazima ddala sadaka Allahu Allah yali ku mazima bwe yalaga omubaka nti ojja kukola ki rasulahu bwe yalaga omubaka amazima arruya bilhaqi endooto ye nti ejja kuba ntuufu yakutuukirira yadde kati nga mukomyewo temugenze babakomezza mu kkubo saagala muggwemu ki mbakakasa endooto Allah gye yalaga omubaka ng'ali mu kirooto ey'okugenda okulambula Makka swadaqa gaali mazima eri omubaka we bilhaqi kijja kutuukirira nga batukomeza mu kkubo latadkhulunna almasjida alharama nyongero bakakasa muteekwa bujja kutya okuyingira ki insha Allah ekomaddi mwaka gumu oba wiiki kati awo abyonoonyi abadde asuubira ate oguddako biyigiddemu inshallah eba ne boundary ekyo nno kituyigiriza nti buli kyonookola enkya wala takulanna lishayin inni failun dhalika gada illa buli kinaabaawo kiteekeko ki inshallah agambye temuggwamu maanyi leero mudde eyo omubaka kyebamulaga gaali mazima nga Allah yakimulazira gajja kubeerawo nga bwe yakiroota naye tetumanyi ddi muteekwa okuyingira go ge mazima insha Allah muhalliqiina abamu mujja kumwa ruusakum n'emitwe gyammwe wa muqassiriina abalala bakole ki batooleko obutoozi la takhaafuuna nga temulina naki nakutya fa'alima ma lam ta'lamu Allah bingi nnyo byamanyi okuva eddamu bye mutamanyi faja'ala min duni dhalika fathan qariba ate oluvannyuma lw'ekyo olw'okubagaana okugenda ne muddiika Allah ate yabateerawo obuwanguzi obw'olwatu bawangula bagenda e Khaybara ne bagiwangula jjukira nti mu ndagaano ze bakkanyako mwalimu akawaayiro akagamba temujja kukola hijja mwaka guno mulidde ogujja ate tubakkiriza kubeeramu ennaku 3 zokka mufulume
akawairo emyaka 10 tugimale nga tetulwana bannange tulwanye ekimala tefenna tuli bandeemu kikale sebo mu myaka egyo 12 teyebaka buki bwebasi yagenda n'alwaniramu ebitundu n'awanguliramu ebitundu nga betwabiraba bannange nabaga nja kwogera nga betwabiraba kati nga betwabiraba bwe tugaa tumuddemu ate tusoma wiiki 3 nga betwabiraba Allah agamba nti huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda basi bumwino kikakasa kimubaka tamala gugera yuyu Allah yatuma omubaka we ng'amulese ki n'obulungamu wa dinil haqqi n'eddiini gye yamuwa yaye ge mazima kati gwojjukidde bye twalaba kati atamanyi bye twalaba tamanyi talina bwe yeesigamya ali mubbanga Allah agambye nti eddiini eno bassebo si ya birowoozo okubaganya birowoozo nga constitution zaawa eno baatuma mutume najja nabyo ate nga byeyaleeta bilhuda bye biyinza otuteeka awali obulungamu temutawaana huda egambye toyenda kyekyo huda egambye omwenge togunywa kyekyo mugende mulaba omwenge kigukoze bannamu genda ogutunuli bilhuda awe wali huda obusiraamu bugambye kino kikole kola kino tokola dala b'ebbanka kyezikoze abagagga ng'oyinza okumanya nti swidiri adduka nga Haji Kaweesa adde ewuwe saawa 5 talina gweyeraliikirira naye swidiri bw'awulira akolola omusanga Kenya swidiri agwanga gwogenda mumanyi swidiri wa maadraka maswidiri kati mulalira bidde kuba nini batugamba nti embuzi etubidde nga gujjukalaakalana nanze swidiri atubira nga Kaweesa ogenda Allah agambye oyo yaleeta bilhuda yajja n'obulungamu wobwokka eddiini zonna tezisobola kutuwa huda constitution zonna zirimu tezisobola kutuwa huda tiwokwata mukazi wo n'omusajja okolaki abasajja bagala ne bakusisa abapoliisi nti temutwalira amateeka mu ngalo ono yagamenya atya okujja ewange ani yasoose okumenya mbobwatta omubbi oba otwalidde amateeka mu ngalo omubbi aba ku sirata almustaqima bilhuda nabagamba wano singa twali tulamuza shariya titwalibonyebonye n'amakomera gaako wabye ku dhuhuri ku asiri bakutumyeko omukono ku magaribi oba oyazeera ekikusibya obeereeyo mwezi mulambu olimira obwereere kiki nga kaguma atalina mukono tazaala daba bwogenda okufiirwawo abaana nga 3 oli mu kkomera bakusibidde obwereere embuzi olusi mbizi la ilaha bakubuuza emyaka ku nsi wamalako emeka nti nkaaga ng'obala n'egy'omukomera 2 kijjeeko egyo wali mu nsi eto wali ku duniya balaana Allah agaye huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa diini lhaq n'eddiini eno ebikwatagana n'enzikirize n'eddiini eyaki ebikwatagana n'empisa obulungamu buki busiraamu liyudhhirahu ala ddiini kullihi ajagikukunaze ebutikira amadiini gonna gasangiddwawo gakasangwawo abaganda balina eddiini yaabwe abatooro zikalica zonna ddiini kalica is religion buli kiyitibwa kalica kyonna kikoleki wakafa billahi shahidan Allah akumala okuba nti awa obujulizi nti oyo byakola byonna wamayantiko hawa tabijja kutamala gwogera tabijja mu bbanga in huwa illa wahyun yuha amujulira nti omubaka oyo nze namutuma oba oyagala omujulizi ajulira obwannabbi bwa nabbi sallallahu alaihi wasallama Allah yennyini yamukonderamu teyeetaaga mujulizi obudde butumala
tuulule zino tumaleyo. Oyo mubaka gwabadde ayogerako muyinza okuba nga mwebuuza ali ku Musa ali ku no Muhammadun gwe njogerako nti obwedda gwe ŋŋamba rasula weri bwe yagize nga tamwagala Muhammadun rasulullah gwe njogerako. Walladhina ma'ahu ate kati ngenda okwogera ku be yali nabo. Essula bw'eba eggwayo eyagala okufaanagana entandikwa yaayo. Entandikwa yasoose Muhammad inna fatahna laka Muhammad gwe twasoose okwogerako. Naye teyamwogedde linnya wuuna alireese ate nazzaako abakkiriza baaba n'abaleese. Walladhina ma'ahu abali ne Muhammad be baki? Abashiya be bakaafuwaza naye buli Allah baabogerako. Ashidda'u ala al-kuffar bw'onyumya ku bikwatagana n'abakafiiri bakambuwala baba shadid ashidda bakambuwala kasuyogera ku kikwatagana n'abakafiiri ashidda'u ala al-kuffar. Waliwo omwana omu yafulumiza kakiripu nga yeewulira waliwo omuvubuka avuma obusiraamu ng'abuzanyisa mu katemba. Mumuwulira bamuyitani Mariaki mwakafunye kakiripu ako Mariaki ajeregajereka obusiraamu. Omuvubuka ali mu nsi ez'ebweru gye saategedde yamuzeemu n'amugamba nti Mariaki nkulayirira Allah ngenda kuteekamu ssente zange ku lwa Allah nkuwadde ennaku yamuwadde myezi emeka nkalinawa nkuwadde emyezi 2 oba kakutuukako batikakutuuseeko ngenda kuteekamu ssente zange ku lwa Allah. Ebirala byonna mu Buganda biki naye va ku busiraamu akagala nkalina nkumaliyeki dekerawo okuzanyira ku busiraamu ngenda kuteekamu kye bayita ssente. Bwe yamaze n'aweererezaako ekifaananyi ekya nale sitegere kyagenda mumukola naye kakiripu akokubiri kalaga ettimba ng'emira embuzi. Teyayogedde kyagenda mumukola naye yaleese kakiripu akaliko ttimba ng'emira embuzi. Awulira aliko nsanti omusajja ajerega obusa talina bateeka yabavumyevumye. Abasiraamu balina amannya agatategeerekeka. Mulimu n'eryanasi, mulimu n'erya muzaata nga muzaata akyogera mu Luganda sisi mulinnya abato we bali kaakati namugamba nti nja kukuteekamu ku ssente kakiripu nkayinawa ndoza kasaasaanye nnyo. Namugamba nkuwadde emyezi 2 ogwokusatu naleeta ttimba ng'emira embuzi. Ekizampo etera okugonza abaana okubagondeza ebiba bikalubi. Kaakati agamba nsaba Allah omusajja amuwe okwenenya ayinza oluusi okubikola nga alowooza nti jokingire yagala kufuna ssente naye bambi oluusi ayinza okuba nga ayinza okweddako n'atereera. Yaga nti abakkiriza ababeera ne Muhammad ashidda'u bakambuwala. Wali obuki wali okambuwaddeko ku lw'obusiraamu? Singa obadde mwana muvubuka omusajja mukafiri mukwano gwo nagenda mpitire mwannyoko owulira otya? Josefu ayagala okuwana Kadija mwannyoko owulira otya bw'oba oyinamu walladhina ma'ahu abavubuka owulira otya? Owuliraga tewaliwo balance. Kakati singa obadde mwannyoko nga yagenda okuleetebwako omusajja naye nga pasita naye nga oli musiraamu owulira otya? Bw'oba walladhina ma'ahu ashidda la kufa ruhamaa'u bainahum wakati waabwe bo bokka na bokka obasasinkana nga baki balina ekisa. Yabadde omukambo bw'atuuka ku sayidi nomulaku wamma salaamu aleikum mujeebali naye wano yadde ayogeza muliro wanaateredde. Ruhamaa'u bainahum taraahum abakkiriza mujja kubalaba nga rukkaan balina obubonero kubalabirira oyinza okubalabikira rukkaan ruk'a sigatu mubalaga fu'al ddoboozi lirimu akazitowa. Ruk'an sujjadan bavuunama nnyo bakutama nnyo. Awo yali agereeseza kuki ku swala nti basaaze
lwaki kyekisaaza abakkiriza yabtaghuna fadlan min Allah nga banoonya eri Allah buli kika kya kirungi wa ridwana banoonya okusiimibwa kwa Allah abagandi gwe nkusiimye radiyallahu anhu ekibasaaza kyekyo ebirungi babisuubira gyali bye baagala n'okusiimibwa kwa Allah simahum fi wujuhihim balina sayini ezibalabikirako mu feesi zaabwe wano ku duniya wujuhum yawmaidhin nadhira sayini zijja kulabika olabe nti wamu yali mukkiriza nga ku kiyama ekyenyi kye kyakayakana kirimu essanyu wujuhum yawmaidhin abali abatakkiriza alaiha ghabara tarhaquha qatara basira abatakkiriza ngwera omulaba emanyi feesi eno Allah yagiwa ekitiibwa singa omuntu abadde ku simu ngayogera nga tomulaba gweomulengera eri naye byayogera tokola ki feesi ye toyinza gitegeera nti oyo kiki ate tolabamu obuwone mu feesi obulaga nti bamubanja feesi y'omuntu gwe babanja adde ali ku simu nga gwolengera mulenge togira bwe tunula naye gwe basasudde nti nziradde ku mobile etunula etya kankebereko akyogera atunulade ne bwokubira bukubizi mukazi simu ng'obaddeko engeri emu 2 1 2 3 eddoboozi lye liwulire otya feesi yali togiraba naye era eddoboozi likulaga nti ku feesi kuliko obumuli naye singa obadde omuga nti ebibyo sikusangawo feesi era ogirengera dde muli mu simu kati feesi eyo ewaaba Allah aga nti ku feesi zaabwe wano ku duniya balina obubonero kwe balabikira ne ku akhira bajja kulabika batugamba nti abakkiriza balabikira ku mabavu gabeerawa bagiyita sujida akaziba bagiyita batya omuntu bw'alima ennyo mukwata mu kibatu omulimi omulungi owuliramu ki wamu obusozi tiziba bazinza mu khatiba aba sterling aba kompyuta obanga akutte mu kigere kya sekoko kituufu abalonda sekoko bebayita tuba obujulize banga agitagala kituufu naye bano ababeerako kompyuta awulidde kakati n'abasaaza ennyo ekyenyi kyabwe kibeeramu obubonero obulaga nti ono nnaasa naye waliwo abalina ekyenyi nga kyo kiri awo masha Allah Allah kyagambye balina sayini mwe balabikira mu byenyi byabwe simahum min athari sujudi nga nkovu za kuvuunama sayini ezibalaga nti bavuunama mu byenyi okola ki sigende nti genda weekuute nawe bakuyita asaala munenje kange tekannajja kaneekuuta ennyo si kulwanga agamba dhalika mathaluhum fi tawrat ekyo ekifaananyi kyenjogeddaawe ekyabasaaza ennyo abakkiriza nakyogerako mu tawuleeti ya Musa kyabasiraamu balirabikirwanga batyo abalibira ne Muhammadi muli batunulanga mu feesi olw'okuyitirira okuvuunama ne mulabamu amabavu g'okuvuunama tuli ffenna tawuleeti yali yani ate injiri wamathaluhum fi injiri ekifaananyi ky'abagoberezi ba Muhammadi bwe nali mu njiri eyani ya Isa ate kyo nakikuba bwe nti kazari'in bafaanaganako ekimera kiyita ekitooke akhraja ekifulumizza shat'ahu obuki obulu ekitooke bwe kifulumya obulu kino ekikulu kyongera okunywera si bwe kiri kano kafulumira eno kano kafulumira eno maama n'atereera ne Muhammadi namussaako basahaba nga bakola ng'endu bamunyweza oba tuli ffenna mu njiri naboogerako nga balinga endu ku kibala fa azarahu zikyongera amaanyi endu kiri kimaama ava n'omuntu wabeera pulezidenti ng'ali omu ateekako waziri abamunywereza mu mirimu baminisita abaweereza abo kati nabano baweereza ono ye pulezidenti ono ye oba tuli ffenna faazarahu bamunyweza fastaghlaba eyongera okuba mughallaza
nabaga ole nakisi baita mughallaba ebati nzito nichizitowa alaiha malaikatun shidadun ghilad fastawa ala suqihi nichiterera bulungi kuki kumugogo gwacho ekinendu tekisa ne Muhammad bwaba nendu aterera wa mad'awa nitambula kulaba omuzadde bwaba nendu ezitegerekeka n'abantu bamutya gumo sajja oyo mugende kompola ye omwana wali bulaya kiki awunyi bwowulira kabulaya fastaghlaba muzeyino onywera fastawa ala suqihi abantu notandika ogenda ngo balinnya ayina omwana weroya ate ono asembeyo obuto waloko difensi bwogenda obibalabala nga toyitawo n'omulekera embizi ye togikwatako ogati astagfirullah balabye balina bebesiga fastawa muzeyi nanywera ku kyalo ng'embizzi zirya buli kalamu naye bwera nga toyina olabe agenda kunkola kyalina kati yojibu zura abalimi basanyukira nnyo ebibala ebyekika ekyo kubanga bibafaamu liyaghiba bihimu lkuffar naye ate ekyo kiki Allah akikola bwatyo n'aleetera omubaka basahaba nga bangi ng'ate bazito ne banyweza omukulu ate ne kinyiiza bunyiiza ki abakuffar Allah ekyo akikola liyaghiba bihimu lkuffar anyiize nakyo bano basahaba babiri bangi nga bamaanyi nga bayamba omubaka oli ate ekyo akikole kibeere ng'ekinyiizo eri abakafiri tebagala busiraamu kulaba nga waliwo ayeyongeramu tebagala kulaba nga wali asiramu ku mulala kinyiiza ki وعد الله الذين امنوا الله يرغالisa abakkiriza wa amilu salihati n'abakola emirimu emirungi minhum mubakkiriza maghfiratan ebiri babiyitiddali sonyiwa wa ajran azima ate agenda kubawa empeera ennene nga ijjana musonyiwa okulwisaawo subhanaka allahumma wa bihamdika